Abazimbya emifumbi abasoba mu 30 bebetabye mu mpaka za Mr. Central ez'omwaka guno zino nga zibadde zitegekeddwa ku ISKG mu Ndeeba. Mpaka zino zigenze okukomekerezebwa nga nakinku muzannyo guno Lameka Muwanga yaziwangudde n'addirirwa Abdunasa Mwanje songa te Aksam Kiseka yamalidde mu kifo kya kusatu. Yeah, mpango de men's physique, Mr. Central. So nindiride mu Mr. Uganda in December. Before December ninayo Mr. Africa mu November Angola. Bano kati be bayisemu okukiika mu mpaka za Mr. Uganda ezigenda okubeerayo mu mwezi gwa December. Bwe nzanyide n'abasajja abalamu ne nsobola okubakuba omudaali mugulaba awadi mugiraba naye ate weewunyizi ne mpaka mbadde mpita mu buyisi ngenda Nairobi nekwetegekera ze Nairobi ze ngendamu ku budde buno. Ate mu muzannyo gw'omupiira ttiimu ya Uganda Matters University esuze bulindaala okuttunka ne Bugema University ku mutendero gwa quarter final ogw'empaka za University League. Uganda Matters yegenda okukyaza omupiira guno era kugenda kubeera gwa kuddingana ng'oluzannyo olwasooka lwaggwera mu maliri agaggoole mu kwemu. And we expect to have a better game because the players that are well prepared. We had a better preparation because and the team, even yesterday we had a friendly match, we won 1-0. I think we are going to give them a hard task at their home ground. Ate bannabya mizannyo basabiddwa okwekkiririzaamu bwe baba baagala okuzannya okutuuka ku ddala ly'ensi yonna. Kino kikoleddwa eyaliko omuzannyi wa ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes Tony Maweje bw'abadde akyaddeko ku ssomero lya Kyanja High School erisangibwa MPG. Buli omu kyawulira kyalulirwa ku mutima naye mbawadde ebigambo bisatu naye mbagamba bekkiririzeemu ekirala bate Katonda ate babe ne discipline. Ez'empagi ssatu oba nazigoberera throughout their careers bajja kufuka ekyo kye baagala okubeera okuyingira TM6 box ate nga n'abanaabeera mu TM6 box banaabanga abasomeza okuyingira Kyanja High School ne bafuna academics n'ebirala ebitambula mu Kyanja High School. So enkolagana eyo gyetutandise. Maweje abazannyi b'omupiira basanze mu ssomero lino abadduukiridde n'emipiira emijoozi n'ebirala. Ate abayizi ku ssomero lya Kako Secondary School beetabye mu mpaka z'ebyemizannyo nga bavuganyiza mu nnyumba ez'enjawulo okuli Apollo, Matovu, Walker, Nabugabo n'endala nga bavuganyiza mu mizannyo okuli omupiira, okudduka, okusika omuguwa n'emirala. Nsaba abazadde mutandike okutumbula bitone by'abaana naddala abawala kubanga bwe bonna bwe babigate bagate ebitone n'okusoma bigenda kubasitula. Te mukanyemero kafe aka entabiro yendi.